Kale, mwebale kutugoberera agange nze waswa Emmanuel muri mutya nsubira muri burungi nyongere batya obabuza ko no bala msako ne batumira kumena je musinzira mukolo muri mugwamanyi. Yes, I appreciate the work you're doing for supporting. I thank you so much. Okay, njagala kutandika no kubategeza okufa kwa omuku basajja abasumba ababadde abamanyi ku lukalu lwa Africa. Abamanyi nga bw'okiwulira nga kati mugenzi omukulu amanyikiddwa nga Temitope Balogun Joshua, amanyikiddwa nga TB Joshua. Omusajja mbadde mumanyi nga Pastor wa Profeti TB Joshua okuva mu ggwanga erye Nigeria mu kibuga Lagos. Ono abatero nnyo okubeera ku TV, TV amanyikiddwa nga Emmanuel TV mugimanyi. Era ng'ono yabadde nanyini church emanyikiddwa nga ya SCOAN, Synagogue Church of All Nations. Wano mu Uganda tunawo SCOAN endala weri. SCOAN jetuno yene yaka kandi Synagogue Church of All Nations. Era ng'omu kubasinza okufirwa ennyo mu Uganda wano ye mukulu Pastor Samuel, Prophet Samuel Kakande, kubanga ono yene TB Joshua. Babadde b'amaanyi nnyo, ono omusajja abadde w'amaanyi nnyo mu ggwanga le Lagos e Nigeria. Era nga agambibwa okubanga ye pastor owokusatu mu basinga obugagga. Ono omusajja bambi yafudde lunaku lwaggulo nga yakamala okusaba service. Era nga afudde abuzaayo ennaku nga musanvu okutuuka ku mazaalibwa ge. Ennaku nga mukaaga ku musanvu okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 5-8. TB Joshua afudde muto kubanga afudde wa myaka 5-7. Ono yazaalibwa 1963. Mu kitundu ekimanyikiddwa nga Ondo mu Nigeria. Alese omukyala nga Evelyn Joshua. Ono nga yamufuna mu 1990 we yamuwasiza. Abadde musajja mugagga nga alese ebyobugagga $2,000,000 sofa ze boogeddeko, nga alese n'ennyonyi namba private jet eya Gulf Stream G550. Agireseewo nga namba ye n'aleka ne church. Omusajja ono abadde musajja w'amaanyi nnyo, amanyikiddwa mu kukola ebyamagero naddala mu ddiini ey'ekirokole. Era nga abadde nga atera okukyalako wano nga akyala ku chaaki ya Pastor Kakande. At the same time, Kakande abadde atera okukyalako e Nigeria. Y'omu ku basajja abadde very influential and substantial mu bintu by'okusumba naddala mu chaaki eyo eye Nigeria. Era ng'omusajja ono ennaku ez' emabega nga okufa kwe kutabudde abagoberezi be so far. No one knows the cause of death. Tewali amanyi kiviiriddeko omusajja ono TB Joshua okubanga afa. Yafa gulo bakete kumbikona kulwaleero officially. Alese n'abaana ndowooza okuba destroyer n'omulala promise. So onaku lweggulo yafa. Naye abamugoberera batabuddwa, tebamanyi kiki ddala ekisa omusajja ono. Wabula ng'ebbanga eriseeko lya myezi ng'ebiri okugumu ekitundu byafulumira mu mawulire nga banafa ba YouTube ba Alpha. Aba YouTube nga ba disconnecting ze ba blocking ze YouTube channel nga bagigaddewo olw'ebigambo ebibi byogera nga akola okuta abali b'ebisiyaga. Comment nezitirira obungi agenda okumaliriza nga bannaffe abasobodde okubanga munnange ba blocking omukutu gwa TB Joshua ogwa internet. So bwe gutyo bwe guli, ono era waliwo yakola amawulire mu 2014 oluvannyuma lwa chaaki ye okufiiramu abantu 8. Abantu abali basukka mu 8 baafiira mu chaaki yo Norodi ng'ekyabaviirako okufa. Mu kusooka baali bamusaako ebigambo nti yabase, wabula oluvannyuma amawulire gagenda okufuluma nga negligence ye yaviirako abantu bano okufa. Abantu abasukka mu 8 chaaki yagwamu ne bakuba ne basaanawo, n'abali bagenda ku bisago bayitirivu nnyo ne bakubadde abamu bakkiriza okubasasula ensimbi, abala baagaana basalawo bamuguleko emisango mu kkooti ez'e Nigeria. Kale nno okusaasira kugenda eri abalokole naddala mwabadde bamukkiririzaamu TB Joshua ne fratenti y'obulokole abakkiriza mu bulokole. Abasumba bakuno bangi abadde bayigidde ku TB Joshua, bangi abadde bamukkirizaamu era bangi abadde bamugoberera. So n'olwekyo tubasaasidde nnyo mwenna abafiiriddwa munnammwe omusumba oyo TB Joshua okuva mu ggwanga lya Nigeria. Si ebyogaga bingi nnyo era nga abadde very influential. Kale tujja kubatongera bategeeza ddi lw'anaaziikibwa n'ebisigadde bimukwatako. Nze wasoma nolo.